Nze da agent. So sitabeera nnyo mu bintu biri funny funny, naddala ku media, and I don't want to be included sometimes, naddala nga tombuuzizzaako. Bwe mba nina kyenjagala okugattako ku media oba ku bantu bange, nkireeta. Emba sikiina, nsirika. That's me. So there's a pic which has been trending nga someone ya yantaginze oba like nga yansakolinze in that pic nti tuli bajjaati jati bano abakuba abantu, ndowooza mu political rallies. I'm not among them. So I think woba oyagala okukola ebintu ebyakatembatemba noteekamu erinnya lyange, kirabanga insult, kuba oba tombuuzizza. Si bintu byange, sikolakola ebyo, sinonya views in that caliber. Siri muntu oyo. So I think it's not funny. Neyakikoze tekyanyumidde, gusobola okuba nga gwe kyakunyumidde, tekyanyumidde. Naye ku ngeri gye ntambuzaamu brand yange n'ebintu, engeri gyembiraba, ngeri gwe gyoyagala obiteekamu, ne bwe nandibadde asoja mwana, ate I'm not a soldier, nandibadde ate sibeera ku ludda ate lukuba bantu miggo oba kunyigiriza bantu. So eyo pic eyo sinze, and if you look at me well, I'm not that person. Ne bwe nandibadde ye, I wouldn't do that. So I'm sorry gwe kyayisizza obubi, abalowooza mbu yenze, but I'm not that person. I don't want to be included in such. Assalamu alaikum.